na Christian Lawyers Fraternity bachise mbuge nchaya lero nga baba kulembeddwa mu omumyuka wakalisoliso wa government ya wakati ani twino mugisha muhaire omulamuzi wa koti yembale William Muonge yaliko president w'ekibiina kino okumala emyaka 10 Edward Katose Kabanja ne bannamateeka abalala ababawerekedde sabawoleza wa Buganda w'ekitiibwa Christopher Bwanika yabatembese okutuuka iwa mukuuma ddamula mu kakkalabizo lye gye bavudde okugenda mu kabineeti gye boogereddeko eri bannamawulire ekibiina kino kyatandika mu mwaka gwa 1987 n'ekigendererwa ekyokuwa abantu empeereza y'amateeka ey'obwereere era mu 2009 bano be bamu kubaawa abantu obuweereza buno abaali bakwatiddwa mu kwekalakaasa olw'okugaana Kabaka okugenda mu ssaza lye e Bugerere. Ayogerako gye bali Katikkiro Charles Peter Mayiga abasabye basosowaze nnyo okumanyisa abantu amateeka n'eddembe lyabwe kibasobozese okugatambuliramu. Ndoza nti Obukristo busobola okutuyamba nga bannamateeka okutuukiriza ennyingo ezo obwesimbu okulumirwa abalala obugumiikiriza okukola ennyo ate n'okuweereza mu bifo eby'enjawulo eyo gye tubeera. Katikkiro agamba nti abantu basaanye okumanya nti okubeera munnamateeka kisukka ku kwoza obuwoza emisango wabula nga basobola n'okwenyigira mu nsonga endala kyokka falasi de bannamateeka mu ggwanga lyonna okwewala okuyaayaanira obugagga obw'amangu kuba eno y'ensibuko y'omululu. Naye ng'otwaliddemu n'ab'ekitongole ekiramuzi omululu kye kimu kubireese enjatika mu mirimu gyaffe ow'okujoonoona naye tunoonya obugagga nga tukola emirimu egy'obwalooya nga twesigamye Obukristo kye butugamba. Kyovola abantu bangi balowooza nti ba bannamateeka bali ya mulime ne muluzise aze uwo n'akubuulira ensonga ze n'omujjako ssente balowooza nti nerudde eryogenda ne bakuwa ssente balooya bakola ebyo bayinza okubeerayo naye era tasobola kubeera mu mateeka kumala mu bbanga ggwanvu. Owekitiibwa Christopher Bwanika ssaabawoleza wa Buganda atubuulidde nti bannamateeka abeegattira mu kibiina kino ekya UCLF enkolagana gye batandise ya kuyamba bannamateeka okulambikibwa obulungi ku nsonga z'obwakabaka bwa Buganda. Abagonye mu kugeresa bulungi okusinyingi nnyo ze ba yogera ku bannamateeka nti bo batunuulira ssente zokka waliwo n'ejjooka emwegamba nti okulaba bannamateeka ng'akutte mu nsawo ze abazungu bagamba kibeerawo mu winta yokka kuba bannamateeka bakwata musawo z'abalala bintu bingi gyo bye bagereza bannamateeka ne bateeka bufaananyi nti si bantu besimbu si beerufu naye abo abasalawo okugamba nti tulabe nga profession yaffe ebeera mu mulamwa nga empisa ennungi n'okulumirwa abantu abalala kikolebwa tubeebaza nnyo. Omumyuka wakalisoliso wa gavumenti ya wakati ani muhaire twino mugisha era nga ye president w'ekibiina kino ategezeza nti baagala okukola omulimu guno wakati mu kukyusa ekifaananyi ekibi kibalabiramu bannamateeka mu ggwanga lino. Edward Katose Kabanja yaliko president w'ekibiina kino okumala emyaka 10 agamba nti baagala kuyamba abantu abeetaaga okulambikibwa mu nsonga z'amateeka naddala abo abatalina nsimbi era ng'ono awagidde omulamuzi wa kkooti ey'embaale William Muonge alaze okusoomooza bannamateeka naddala mu bitundu ebyesudde Buganda obuzibu basanga mu kutaputa olulimi lwa kkooti obutamansa ntungu. So ndowooza nti Buganda nga institution oba Obwakabaka esobola okutwala obuvunaanyizibwa nga tukolaganira wamu nabo kubanga tukola kye tuyita flyers ezo ziriko okusomesa amateeka oba ebigambo eby'okutaputa mu bikuliza mu Luganda mu Luzungu naye ndowooza kijja kuweebwa ekitiibwa kijja kusibwamu ekitiibwa senga Obwakabaka oba bukitaddemu omukono mu kunnyonnyola ebintu ng'ebyo symposiums ng'ezo nga zikoleddwa ne Sigiri Ddamuzi okuyisa mbalamuzi ebintu ng'ebyo kubanga biri recurrent bibeerawo leero n'enkya n'oluddako n'oluddako. Bano balambuziddwa Buganda Royal Law Chambers n'ebimu ku bintu ebiri ku mbuga enkulu. Bulange Mengo, Mark Jackson Kasule, BBS Terefayina, Ageesigika. Oluvanyuma lw'okulaga eggulire lya mukyala wa Eric Mwesigwa nga